He breaks every chain. All the chains can be broken. Twalabye Mukama asokusumula. Tulejjo nga Mukama asokuyamba. Tulejjo Mukama asokukyusa embeera. Era mu lwero nga tugenda okweyongerayo. Twagala kubajjukiza. Tukyali mu kiseera kya kulwana. Abooluganda, I felt like we need a time of warfare. There are forces. Ali tusobola kusumula bitundu, kusumula gwanga, kusumula bichika oba family nga gwe kenyini tondaba kusumulwa atasumulwa. Tuva twayogedde ku 3 levels oba emitendera esatu egy'olutalo. Owasooka wano oba tugoba emyoyo mu bantu ye level esooka eya wansi. Okudiringa n'amaanyi ago ag'obusamize nakyo agakwata abantu ebitundu ne organizations naki level ndala occult level. Ate ne wabeerawo ne level ey'okudiringa ne territorial space, geographical space, geopolitical space, emyegifuga ebitundu ebikwata territories. Naye ekimu kyejagala okubaga nti ekyo level endala tujja gigendako kati Monday tujja kuba tugenze ku level endala. Naye olwaleero twagala twongere okulaba ebirooto, tujja kusaba naye twagala twongere okwogera ku birooto. Then enaku olw'enkya era ojja kulaba tujja genda maaso awo. Ku lunaku lw'okutaano tujja kuba tutandise okwogera ku kye bayita evil patterns in our families. Mu family zaffe mbeera mu patterns ezo zitakutukeezeze naye ng'ogiraba ate Mukama nga yakuyita gwe kabona ogiraba olina ogikutula era ogitegera otya era foundation yayo eva ku ki ekiro ekiva ku ki kibeera ekikwate family. Abaana bano ne batafundula ne batagenda amaaso ne batasoma ne bazingama ne bagwala ne babeera n'endwadde emu ne banjogera entya bwavu embeera ezo cycles patterns omulaba ezateeka mu family. Ekyo tujja kikola ku lwokutaano n'olwomukaaga. Kati ku Sunday tujja kuba tukwata ku kye bayita evil altars. How do we pull down the evil altars? Ojja otya amanya g'abantu ebyoto ebiri okuba otya ebyoto. Mukama ajja tukola obulungi then Monday tunaatandika
n'essaali za proclamation akinga tusumulula tuta atmosphere n'environment. Mukama nabo omukisa. Mukama waffe yeebazasolo bakomyewo abantu bagamba kiremu katuyeebazasa omukyagamba Mukama yeebazibwe. Twagala okwebaza abantu bonna ababadde naffe wiiki eno okuba twatandika ku Mande okutuuka olunaku lwaleero. Twebaza ne Katonda agenze ng'asuulula abantu ng'ayamba abantu be kubanga bye tusaba Mukama akola. Bayibuli eyogera mu kigambo kye nti musabe nga obutakoowa. Ekirala twatandika n'okuwulira ekigambo nti lockdown egenda kubeera elifted. Tulina okuintensifyinga olutalo kubanga n'omulabe anyinyitira olutalo okubeera ng'atuziyiza okufuluma. Naye olunaku lwaleero nga tugenda mu maaso, njagala otegeere nti Mukama ali wamu naffe. Beera n'okukkiriza, beera n'essuubi. Kkiriza nti ekyakusiba kifuta. Kkiriza nti ebibadde birwaninga mu ndowooza eyo, mu mmembe eyo, omulaba ajja agamba tosobola kusomoka. Olunaku lwayo gamba Mukama ekiro ky'olwaleero kye kiro kyange. Ng'omukazi yalina ekikulu yayegamba mutemwe n'agamba nti olwaleero singa naakoma ku lugoye lwe, if I can only touch the hem of his garment, then I shall be made whole. So I want to encourage us this evening as we prepare to dive into the Word of God, as we prepare to get deeper. I know we've been receiving many of your prayer requests and also testimonies. People are testifying how God has visited them just after the few days we've been praying in this place. So what I want you to know is God is not a respecter of persons, but He's a respecter of His principles. Believe on Him today and you walk out of this fellowship this evening with your miracle. For the Lord is awesome, the Lord is mighty. Njakukuzamu amaanyi byogera okuweereza ebyokusabira ebirooto bingi naye tunaamala sizoni y'ebirooto gye mujja sigala nga muweereza tujja kubeera nga tubivundula nga tubasabira kubanga emu birungi okuvuunula emu birungi okusabirawo. Basobola okuvunula ekyoto n'owulira nga atwagala oba Yesu akulapukyalinga akugye ku nsi egamba n'otya naye Bayibuli nga Mukama atwadde omwoyo wa kutya naye atwadde omwoyo w'obuvumu w'amaanyi. Yazungibira na spirit of fear but of love, power and sound mind. Njagala otegeere nti oli w'amaanyi kubanga Yesu mulamu. Bw'aba ali ng'ali ku nnamulondo tayiki kyatasobola kukola. Kkiriza ekyo beera naffe olwaleero yaniriza mukwano gwokamya neiba kubanga leero tugenda kwogera ku katono then ate enkya ne Friday kigenda kutoka sisandikire. Mukama ajja bawa nnyo omukisa. Amiina. Mukama yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Nga tugenda mu maaso kansome ekyandikwa kino kiddemu ekiri mu Yobu 33:13 ti lwaki omwemulugunyiza ng'ogamba nti nga tanziramu bye mugamba. Katonda ayogera emirundi mingi naye nga tewali muntu assaayo mwoyo ku bigambo bye. Mu kirooto mu kwolesebwa okw'omukiro otulo otungi bwe tukwata abantu nga babongootera ku bitanda, awo Katonda bw'agulira amatu g'abantu n'abategeeza by'ayagala wamu n'okubalabula. Ekitegeeza okuyita mu birooto Katonda akola ki? Alabula. Ekyo kyenjagala osooka owulire. Katonda akola ki? Alabula. Tukiteeke wali ebbali era abakulu bano bajja kuba nga babinnyonnyolako nti mu kulabula abajje mu bikolwa byabwe ebibi ebikola nga bikokulwamu Katonda alaga. Ate olusomo n'ategeera ekirooto nga kiri self explanatory neera n'ogenda onoonye ani anakivula naye ng'owulira Mukama akulabudde. Bayibuli egamba era abaziyize okuba ab'amalala kyekyokubiri oba ekyokusatu abawonye okukka amagombe n'abajja mu kufa. Ekitegeeza okuyita mu birooto Katonda atulaga atujja amagombe atuyambe tuleme okufa. Mukama ayogera n'atuwa instruction n'atulabula n'atutegeeza nti tayagala tugende magombe. Kambabuleko ekintu kino Yoweri 2:28 naye eyogera nega nti omwoyo bw'alimala okukka ku bantu bonna abalina omubiri ti abasajja bammwe bagenda kuloota ebirooto abakulu
n'abavubuka bagenda kulaba okwolesebwa. Batabani bane balaba bo bajja kulagula. Abooluganda kambabuli olaba oluyimba olwo bayita new Amazing Grace. Amazing Grace newuunya ekisa kyo. Omusajja eyalufuna yali bamuyita John Newton. Yalufuna kuyita eyo hymn yagifunira mu kirooto. Abooluganda kambabuulire kyokola tuteekwa okusaba Mukama okutubuulira bino ekirooto kifaanana ki, kitegeeza ki. So because knowing the source of the meaning of the vision and dreams is a spiritual gift. Tukyetaaga kubanga ebirooto bya bika bingi olwero nga tugenda okwogera. Ekisookera ddala tulabye okulabula, waliwo ebirooto ebyokulabula. Twali tusoma n'ekyawandiikibwa kiri mu Mikono y'Abatume nga Pawulo agenda okukola testimony oba okujulira mu maaso ga Kayisaliya ye Siza. Ekyo Bayibuli ega nti ekiro malayika wa Mukama n'akolaki, n'amulabikira. Ekitegeeza yamulabikira n'awoninga n'abalagula temukwata kkuba eryo nga bali mu lyalo. Kiri mu Mikono y'Abatume meka 27. Somayo olunyiriri naye ojja kukiva eri wala naye katusome ffe wano wekiri ddala malayika wayimira naye wabagambye. For there stood by me this night an angel of God, to whom I belong, and whom I serve, saying, Do not be afraid, Paul. You must be brought before Caesar, and indeed God has granted you all those who say with you. Kubanga ekiro malayika wa Katonda wange w'empeereza yayimiridde wendi. Olowooza yayimira naye atya? Mukulabye mukolesebwa mu kiro, mukolesebwa okw'ekiro ng'aŋŋamba nti otya Pawulo kikugwanidde okuyimira mu maaso ga Kayisaali, era laba Katonda akuwadde bonna abagenda wamu naawe. N'amala n'abagamba atya, kale mugumo emyoyo abasajja, kubanga nzikiriza Katonda nga kiriba nga bwe yaŋŋambye. Naye jjukira nti Pawulo yasooka balabula baleme kukwata luuto eyo, ne bagikwata nga waliwo okulabula. Era okulabula tekukoma wano. Naye mujjukira Yosefu, malayika bwe yajja n'amulabula n'amugamba kwata omwana Yesu omudduze omutwale wa mu nsi y'e Misiri, kubanga waliwo abanoonya okumutta. Okwo kwali kulabula, ebirooto ebirabula. Okulabula okulala kuli ludda wa? Malayika n'akomawo n'amugamba kati muzzeeyo, ate banoonya obulamu bakoze eki? Bamaze okufa. Naye kati natuvudde ku warning dreams, waliwo n'ebirooto eby'obunnabbi. Eby'obunnabbi era Bayibuli egamba mu kubala 12:6. Kubala 12:6 ne Deuteronomy 13:1. Simayo batulina ey'Oluganda, bw'osoma Oluganda. And he said, Hear now my words. If there be a prophet among you, I, the Lord, will make myself known unto him in a vision, and I'll speak unto him in a dream. N'ayogera nti muwulire nno ebigambo byange, obanga munaabanga mummwe nnabbi, nze Mukama neetegeezanga gy'ali mu kwolesebwa, n'ayogeranga naye mu kirooto. Ekitegeeza n'ennabbi Mukama ayogera nabo, enjogera eyangwa. Channel eno Mukama agikozesezza okumala ebbanga mu ndagaano enkadde n'empya. Newankubadde nga waliwo source endala ezibamu ebirooto nga ggwe, endowooza n'ebyosuubyo ofumintirizaako, waliwo n'ebirooto eby'obwa Katonda, waliwo n'ebiva ewa Setaani. Katusibyomano kyekola nga twogera ku bika eby'ebirooto. Ate bw'ogenda mu Deuteronomy 13:1 King James Version, if there arise among you a prophet or a dreamer of dreams and gives thee a sign or a wonder. Ekitegeeza omuloosi gye bali, waliwo n'abaloosi nga si ba Mukama. 13:1 ekyamateeka olwokubiri 13 olunya olusooka naye gojja kyongerako wansi. Wanaabangawo wakati mu ggwe nnabbi oba omuloosi w'ebirooto, n'akuwa akabonero oba ekyamagiro. Omuloosi
akabonero ako oba ekyamagero ekyo nekituukirira kyeyakugambako ng'ayogera nti tugobererenga bakatonda togobereranga bakatonda abalala b'otomanyanga era tobaweerezanga. Ng'ayogera nti tugobererenga bakatonda abalala b'otomanyanga era b'otaweerezanga. Genda ku lwokusatu otegere bulungi. Towuliranga bigambo bya nnabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto ebyo. Kino wenjagala okuyambira abali ku wano oyo bw'anaalagulanga mu kirooto ng'okiraba gye kiri naye ate bw'amala n'akyuka n'agamba si nzanze va Katonda amagezi go gatagabere ku nze tomuwuliranga oyo. Ate kati obwe buzibu bwe tulina leero ne mu Uganda ne mu mawanga amalala abantu bava Katonda basinza bannabbi bava Katonda bannabbi kye babagamba olomosi babaga gwa mu nnyanja agwemu genda ogende bannange. Bayibuli towuliranga bigambo bya nnabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto oyo kubanga Mukama Katonda wammwe ng'abakema okumanya nga mwagala Mukama Katonda wammwe n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna era munaatambulanga okugobereranga Mukama Katonda wammwe ne mwekuumanga ebiragiro bye ne muwuliranga eddoboozi lye era munaamuweerezanga ne mwegattanga naye. Kyokulaba ng'okuwulira eddoboozi lya Mukama kikulu nga tuliwulira mu nnabbi yekka nga naye Mukama kuba Bayibuli gaffe tuli ndiga ze, ndiga zange ziwulira eddoboozi. Kati gwoba olindika lwaki towulira? Lwaki oli awulira yekka yali special? Si kibi nzikiriza mu ofiisi ya nnabbi era Bayibuli gatubawulire n'obunnabbi tubugezese nate n'omuntu alina ekirabo naye mukkiriza waliwo ofiisi eya nnabbi waliwo n'alina ekirabo naye nga naawe otekukubanga owulira nga nnabbi wagenda okujja akakasa noba nga tozimbidde ku bunnabbi naye ng'ozimbiddeko ekyo Mukama kyagambye kyakulungiza kuba oli mwana we. Bwennaba omusajja yawulira Katonda directly nti genda olagule ku kyoto n'ava e Yuda olwaki olw'ekigambo kya Mukama n'agenda wa Ebeseri n'alagula. Bw'agenda okulagula ekyoto Mukama nangatodire mukuba eryo Mukama yamugambye nabbi omukadde n'ayimuka n'ajja n'amulimba olwa jerase n'embeera kuno. Abooluganda mu bintu bino ebyobuweereza ebyo bibaamu abantu babeera n'obujjajja babeera n'ebintuntu. Ennaku zino abantu batya n'okutya abamu beetya ono atya okuyita ono atya okwaniriza oli atya ebyo ebintu tumanyi. This politics in the church and this is the time to break it or otherwise God is going to do it by force. He is breaking a system that is built on jealousy. Bayibuli byonna tugezesa omusingi kyabamu basimba ku bisusuli abalala basimba ku bisasula abalala basimba ku feeza kitegeeza bona bazimba ku bujja butayagaliza enkwe biki ebyo Bayibuli nti bigenda kuyisibwa emirimu gy'abantu gigenda kuyisibwa mu muliro. Twegendereze engeri gye tuzimba ku musingi ki ebyo kizaze Bayibuli naye tulabye ebirooto byaki ebyobunnabbi si kyekyo ekirooto eky'obunnabbi kyetugamba nkati bw'otunuulira ekirooto ekirala ekyobunnabbi kyenjagala okulaba future dream otulaba nti ebirooto bya Yosefu mu kitabo kya Lubereberye 3:7 ebirooto ebyo yali aloota byali bya bunnabbi yamala n'abiyingiramu n'abitambuliramu n'abifuuka era kuno kwe kusaba kwange nti ofuuke ebirooto byo by'otambuliramu by'owulidde okuva ewa Mukama nga bibye obifuuke obitambulire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. You can become what you have dreamt. You can walk into your dream. You can be like Samson. You can become wise in a dream. Say that to someone you know. Nolwa Solomon yo. Katonda amukyalira mu kirooto musaba amagezi. Abasinga ekyo tebakimanyi balowooza nti yajja n'ayimirirawo. No. Kifuna tuteeka okwegendereza weebako oti atmosphere kiryotaddewo. Onoloota kirooto ki? Kisinzira engeri gy'omabasa naye omubasomaze otufuna ebintu amaaso gonna ogabbudde geeti eyo giggulidde Setaani. Yusufu tumumanyi nti yaloota ebirooto oyo abantu bamuyiga okuva mu Sunday school nga tebanaba na kulokoka naye nga bayiga. Naye njagala amagezi Sulemaani, wisdom ya Sulemaani twagala amagezi ga Sulemaani ako Mukama ge yamuwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Manyi oluggi tugenda tulaba naye kalugyenze nga lonnena maaso
kabalunoni olaba kyenabagambye nayogedde n'ekyo woni Katonda nakulabula olaba Katonda bwe yalabula omusajja gwe bayita Abimeleki aleme okukwata ku mukazi wa Ibulayimu Saala abooluganda Katonda alabula yamugamba tomukwatako ne Falawo yamugamba tomukwatako abooluganda baagala Katonda alabula tunuulira Nabukadneeza mu kitabo kya Daniel 4 sura ya 1:4 Nabukadneeza ye yali awummudde nga n'alaba ekirooto ne kimutiisa kyali kirooto kyakulabula era Mukama yali amulabula bw'ogenda mu Lubereberye 2 Mukama yajja ku Abimeleki n'amugamba you are as good as dead because of the woman you have taken. She's a married woman. That is Genesis 23. Then in Matthew chapter 27 verse 19, while Pilate was sitting on the judge seat, his wife sent him a message. Don't have anything to do with that innocent man, for I have suffered a great deal today in a dream because of him. Mukazi wa Pilato yamugamba ndose bubi kuba omusajja oyo tomukwatako. How many times has God warned you and you think it is only a mere dream? Mukazi yajja n'amugamba Amina mbadde nsaba ekigambo ekyo tukisome ekya Sulemaani kigamba kiti Mukama n'alabikira Sulemaani e Gibeoni mu kirooto ekiro. Katonda n'ayogera nti saba kyemba nkuwa. Yamulabikira mu kirooto. Awo Sulemaani wasabira amagezi ekitegeeza omusajja yeebaka talina amagezi yazuuka mugezi nnyo. Bagenda omuleetera judgment ey'okukola ey'abakazi bali abamalaya abeebakira omwana yakola okusalawo okwo ensi yonna neti amagezi ge yalina. Kati ekyo nga tukivuddeko waliwo ebirooto byo nga bya mukisa blessing mukufuna mukisa. Mukama Katonda nakyo tunuulira Yakobo 2:8 onyula 10 Mukama alabikira Yakobo eba Sheba nga yeebase yezisise ejjinja n'amugamba nja kugenda naawe nja kuwa omukisa nja kufuula eggwanga nja kutuukiriza ebisuubizo bya bajjajjaabo. Okibe Yakobo yavaamu ebika bya Isirayiri. Abooluganda Mukama n'amuwa omukisa nga bwe yamusuubiza. Yafuna ekirooto ekimulaga naffe abamu tufuna waliwo n'ebirooto ebirala nga byo byakulungamya guidance dreams. God can guide you into a certain thing or business project, into a task, ministry. Can guide you as you enter marriage. A right partner nakulungamya. So such dreams sometimes come with instructions and insights. Ekikulu Katonda bwalungamya abantu bakatako instructions nga zo tebazagala bazisuula wali ate n'agenda maaso. Togenda maaso obuliseyo instruction. Oteeka okugwenda akuluganda obeying instruction is key to breakthrough. Is key to success. The steps of a good man are ordered by the Lord. Mukama yalungamya ebigere by'omuntu omutuukirivu. The Lord may order our footsteps through dreams. Tunuulira ebikola by'Abatume 16:19. When our owners realized that their hope of making man has gone, they seized Paul and Silas, dragged them into a marketplace to face authorities. Naye abooluganda katubeerera amazima. Bwe bwatuuka ekiro abasajja bano baakuba ettendo. Baalungamizibwa okuba ettendo. Naye nga Mukama yali abatutteyo. Kati waliwo kye tuyita ebirooto bireeta turning point nakyo Mukama akulaga enkyukakyuka sinziro. Enkyukakyuka sinziro. Ekyo Mukama era nabyo abireeterako guidance. Abaakugamba kola ekintu kino waliwo ekyenkugamba njagala kuleeta nkyukakyuka. Bwetulaba nti Abulamu bamugamba waayo omwana wo Isaaka. Bwatuuka ku lusozi Moriya eyo Mukama gyamugambira kati ntegedde kyonjagala era ne muggwe amanga gonna nga tewali walinga olaba nti yayita test ye. Kati mu turning point dreams olina kyowulira n'olabira ddala nga Mukama alina kyakugamba. So each of us in Genesis chapter 41 verses 11-13, each of us had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own. Now a younger Hebrew
was there with us, a servant of the captain and of the guard. We told him our dreams and interpreted them for us, giving each man the interpretation of his dream. And things turned out exactly as he interpreted them to us. I was restored to my position, and the other man was impelled. Abuganda, ono yali annyonnyola Falaawo. Falaawo ng'aloose ekirooto ekigenda okuleeta enkyukakyuka mu nsi y'e Misiri. Ate ne bano abantu eyamugamba nti omusajja yanzifunda ekirooto, okimanyi nti ye yali omuserero eyaloota ekirooto ekyamuzza mu kifo. Life changing turning point dream yeeno bweti togizanyiramu gisabire. Then wabeerawo ebirooto ebikakasa, ebinyweza, ebizaamu amaanyi. Osobola okuba ng'osaba Mukama ngu oyagala kuluŋŋamya, and you want to know something about something, and it gives you a confirmation through a dream. Decisions are easily made after encountering such dreams. If you are faced with doubt, we need to pay attention to dreams that come away after we pray and ask God, Lord, speak to me. Kino ekikakasa Gideoni yakifuna nti ateekwa okulwana mu kyabalamuzi essula ya 7:13 paka 15 nijja kusoma. Yasanga Omidiani omwabuuli Omidiani omulala ekirooto ekyamukakasa ti Mukama amaze omugabulira Abamidiani mukono gwe. Waliwo Mukama lwabikula ebyama, waliwo ebirooto byo nga byabyama, mysteries revealed. Omanyi nti mu Lubereberye 4:25 paka 3:2 omusajja Yosefu yawuliza ekirooto kya Falaawo byonna byayogedde ye nga lowooza byanjawulo. Naye Yosefu yamiira mu maaso ga Falaawo, ki kye yaddamu? Yamugamba, both dreams mean the same thing. Then Joseph told Pharaoh, God was telling you in advance what is about to do. Akubikulidde ekyama obeeko kyokola. Wagenda kubeerawo emyaka 7 nagyo gya makungula, obeera emyaka 7 nagyo gya njala. Kati Mukama ayagala otegeke n'awa Yosefu word of knowledge n'amuwa ne word of wisdom. Byonna n'abiwandi Falaawo. So we need to seek God. For if you have dreamt a dream nga yibuli yakyetegeeza, buuza saba Mukama ne Mukama abikula. Tonoonya bunoonya muvunizwa kirooto, ne Mukama naawe asobola okubikula. God can reveal. Era ojjukira nti Daniel yakigamba Nebukadneza, n'amugamba Mukama yamanye ebyama, agenda kubikula ekirooto ekyo. Waliwo kye bayita deliverance dreams. Ebirooto ne wenkawuntaninga deliverance, bakusabira deliverance n'olega ogifunira mu kyoto ng'olaba Mukama alina kyakola. Waliwo omuntu eyayogedde ekyoto yasesemye ate nsabira omuntu kiba kitegeeza oli bweyabadde asabira yetaaga deliverance naye yabadde asaba yetaaga deliverance. Kali mu time eno oli weyabadde afuna deliverance nga naye eno afuna deliverance. One can be delivered from a bondage in her life or his life through a dream. Mukama n'amulaga ng'asumulwa, and by morning agenda okuwulira ddala you could probably be in doubt nasumuluddwa ddala Mukama alina kyamu. Mukama n'akikakasa mu kirooto ng'akulaga tiwasumuluddwa. Abooluganda kambabuulire, Mukama asobola okusumulula. Mukama alina owooluganda omwedda twasabanga naye yamulaga ekyo nga tukubye omwoyo gw'okufa gambe waffe tufa ku myaka, kati aba ayingira emyaka egyo n'ayingira mu kisiibo. Bw'ayingira mu kisiibo Mukama n'amulagira ddala source eyavaako okuba nti bafanga ekiseera ekyo mu kirooto n'akyelaboratinga. Nolaba Sitaani yasooka mutiisa n'aloota nga Sitaani amutute ku bijja eno egimugamba wano bagenda okuziika. Naye ate Mukama n'amulaga ekirooto ekikye ng'amulaga nti olaba wano, n'alabira ddala jjajjaawe bw'atalabako ng'alina ekikolwa kye yakola ekyavaamu kino nga kiri musingi. Agenda okibuuliza abo ne bagamba ddala. Abooluganda tetugayaalira birooto, tetugayaalira birooto. Era ogenda okakana nga yerawona tafudde. Awo eŋŋamba waliwo ebirooto ebiraga future nga byenjogeddeko, ebyo bya Yosefu bwe yafuna ebirooto ebya future. Waliwo n'ebirooto ebiraga okuyitibwa. Mu birooto Mukama akuyitiramu. Nola bwe yagamba bwe yayita okwolesebwa, omusajja Peetero yalaba okwolesebwa ng'abantu b'e Macedonia bamuyita.
nga Mukama gyamugamba genda era ogenda okugenda n'agenda n'asanga omusajja gwe bayita Cornelius era naye yali asaba aye naye n'afuna mu kwolesebwa Mukama n'ayogera naye atumyani Petero ne Petero naye n'afuna okwolesebwa tewaliwo WhatsApp tewaliwo masimu naye singa tuddeyo ku ssimu gye bayita Omwoyo Omutukuvu omulembe guno gwetaka okuddeyo ku ssimu eyo nalina mukwano gwange edda ng'anoonya obuweereza anoonya ali mu kunoonya Mukama amugambe tuula onoonya aba anoonya Mukama ng'ali mu kusaba nga ndi waka nsaba nali maze okuwasa era nagamba omukyala kamwende nakyendabi namusa ne mulaba ngali mu suuti ya lime green bweti eryawo naye nga ndaba alina waalaze ng'alina kanisa wagenze kanisa nene nnyonyo Mukama n'agamba genda omulabule eyo gyagenze sijja mwagala neŋŋenda nalinnya na takisi ng'abeera walala ku lulo olulala ku lwange ye ng'alina emmoloka nentuuka waka bwe natuuka waka ne mugamba njaga kulaba najjayo ne bajjayo entebe tule mu compound naŋŋamba naakadda ne mugamba sosoka kuŋŋamba kintu kyonna kansoke nkuwulire nze Mukama ndaze ng'olina woogenze naye wobadde ogenze naŋŋamba awo si naŋŋamba nfudde naŋŋamba oyo Katonda enyi naŋŋamba wenva nva kwogera n'omuntu naŋŋamba jangu ogenda kuweereza nange wano naŋŋamba navudde wano neŋŋendayo nandooza gye nina okubeera Mukama gyeyagala nsabire agenze n'Omukama ayogera bane ebyo bintu Mukama byalinga nnyo bya bulijjo 1987 mu 8 even 9 Mukama naye Eren ye12 abantu abayiiya abantu abalagula okuyita ku Facebook nga balina bye badawunloadinze balina bye balabye bamaze okulaba obuntu bw'abantu babeera technical prophet bamala technological prophets oba bwe mbayita amala kulaba nakunoonya nakutegeera obulamu bwobona n'ebintu byebayitamu n'emyaka gyo kubanga status zibeera mu nnaku zino n'alagula okusinzira ebiri ku Facebook byewateekako bannange ebyo birina okukoma Mukama mutayi mwena tugamba tuddeyo tunoonye Katonda tuddeyo ayogere naffe Mukama waffe yeebazibwe manyi nti waliwo abantu abalaba abalina bye tulina okusabira Pastor Solomon mami olina kyogamba ndagamba nti mu kiseera kino ebintu bino osobola okuba ng'obiwulidde engeri gye tutambula ennyo abantu batambula n'agenda eno n'agenda eno n'agenda naye nga wadde okutambula otambula nga tewali nkyukakyuka kino kyenkusuubiza ekiro kino kyenkusuubiza nga tuwuliza eddoboozi lya Mukama bw'ayogera kaakati nga tugamba nti tulina kusumulwa ogenda kusumulwa kakkanako ogambe naye ku mulundi guno gwokka kampulire Mukama ngeri gyagenda okusumula kampulire Mukama kyaŋŋamba waayo omutima gwo Mukama agenda kusumula mu linnya erya Yesu amiina twagala kutandika kusabira ku bantu abatuweereza ebirooto byabwe ebimu okubivvuuna abamu okubasabira naye olunaku lweo twebaza Mukama olw'abantu mutusonyiwe network ebadde gyebuukako beddako tubeetondera naye tekinologiya yatutawaanya siffe buzibu si bwaffe nnyo but we try our level best to make sure that we get back on air. So please accept our apology. We are really very sorry. Naye mbere nga musigalako n'okusigala nga muyinviting abalala sometimes beyond our control. Onagamba praise God pastor. Please pray for me for a husband. I want my international job back and I want salary increment. Waliwo omulala
ono agamba mukama waffe yeebazibwe nnyo Apostle. Naloota nga ngenze mu lusuku nensanga nga waliyo omuntu omubi eyajja n'asigamu omuddo gwe bayita kanyeebwa musumba, nga kanyeebwa mungi nnyo. Omuntu ono nga yayonoona olusuku lwange lwonna. Nengenda awaali ebitooke ebiriko amatooke amakulu nensanga nga nago ekiwuka kigalidde negoononeka ate nga gaali gakuze. Nempulira ennaku nnyingi nnyo mu kirooto. Ekirooto ekyo ne kiggwa. Nendoota ekirooto ekirala nti ndoota nnyo nga ekkubo lyempitamu waliwo eyalizimbamu ennyumba nneme okuyitawo, nga ate ekirooto kino nkiddiŋŋana nnyo. Olulala ndoota nga ndi mu layini nga tugenda ku mbaga naye nali mu sapatu. Sapatu zayogerako bwe zino sapatu obwa radio obuntu obutegere wedda obusapatu bayita obusapatu. Omuntu najja nga nnoonya mu layini n'aŋŋamba nti nno nze siteekeddwa kusimba layini, nina kubeera eri waggulu mu bagole. Nze neŋŋaana ne mugamba nti nno sirina ngatto. Amanga ago omwana najja n'andetera engatto ennungi ennyo nyambale ŋŋende mu bagole. Kisembayo naloose nga ntambula mu kkubo n'abaana bange. Mu kkubo we nabadde mpita nga mulimu omusota nga munene nnyo ate nga gwadda nnyo era nga gumira buli ayita mu kkubo eryo. Gwo nga gubeera gwasamye bw'ojja ogwayo bugwi mu kamwa kaagwo. Nagenze okulaba nga nina eccupa ya parafiini mu ngalo zange nenguyiwa mu kamwa. Nagenze okulaba nga nina ekibiriti mu ngalo nenkoleeza omuliro. Omusota ne gujja gwonna, evvu lyagwo ne likola entuumu. Gubeera mu kkubo. Kitegeeza abantu mu famire ye ekyo omusota ogwo gubadde gudiringa nabo bagumira efforts zaabwe amagenda gaabwe. Naye Mukama muteekako ekisa amuyitanga Gideon, omwambaza amafuta n'amaanyi okusaanyaawo that strong man. Mukama mulaga omusajja ow'amaanyi akutta abantu beewaabwe. Naye Mukama amwambaza amaanyi. Ne kaakati tusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu ti Mukama akwambaza amaanyi osobole okumenya n'okuba. Bible gamba you crush the head of the serpent, that old serpent Satan. Omusoto gwogwedde ogubadde gumira amagenda, gumira amaka, gumira obugaga, gumira ebintu byammwe byonna. Olwaleero Mukama gwe gwayambaza amaanyi. Bible gamba amafuta agambe yekikoliko mu buli famire. Mukama ayimusayo Gideon naye nsabye ekisa kya Gideon kikwambale okusanyawo ebyoto byewammwe, okusanyawo ebyo n'ebyali byabakwata patterns. Ogwo omusota guli responsible ku byoto ebyo ebibi, guli responsible ku bulogo, guli responsible ku bintu bingi. Mukama akutaase, Mukama akuyimuse ate oleme kwekkiranya nayo yambala amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu osaanyewo ekisota ekyo. Onagamba, praise God, beloved of God. I bless the Lord for the good work you are doing in the body of Christ. I had a dream in which I found myself having been given a huge egg that was covered by a layer of fur, and I had to carry it with both my hands. I walked on the road, stopped on the way, squatted down, and cleared the fur and made a hole on it. I used its yolk to wash my private parts. But what I saw scared me. A clotted peel out of blood dashed out of me. So irritating. Then I used the water to rinse myself and covered the whole mess with cement papers, then moved away. I did all this by the roadside. Please help me with this interpretation. Kiroto chono. That was initiation. Babadde bakukolako emikolo ne bagimukolerako ddala naye n'agyekolerako ddala. Babadde bamuinitiatinga naye neyeekolerako ddala emikolo. Okirabira ddala nti eryo ejja eddene
eyo witchcraft amakiba gagaba mu bulogo bwenyini ate kakati bwe bali muwadde n'alikwata n'aleta n'alyeninyi n'alikola ki n'alyasa ate n'alinaaba mu bifo bye ebyekyama ekitegeeza nti obusibe bwenyini nye waliwo abamuteekako obusibe ate yakikoledde naye yakyembracinze wakyembracinga nga bakolako ekintu oli kati kiringa ng'omuntu baba yakuwa ekintu nti yamuwa ekintu n'akitwala naye nga kyate yalowooza kirabo ba kintu kirungi naye nga kiriko amaanyi amabi amwinishetinze nga bagambye amaze okumukola ekintu naye nga ye yakyetwalidde ng'omuntu anatwala ekintu tuteekwa okubeera ne discernment egenda ewala n'okutegeera mu nsi muno tutambule abaana bakatonda nga tulina discernment yadde abantu batuga ebyo ebintu tetobeera nnyo superstitious naye tuli mu nsi content gye bayita Africa eri very superstitious abantu abalowooza ne basigala oli ne bwaba yalokoka abantu wabeerawo ababeera mu kika abamu ne baga nti oyo yatwala omukisa gwaffe yagutwala alina we yagujja naffe tugende tumukolere tugumugjeko kati ekyo kyekimukama bwagaba omukisa asobola okujja ku muntu bayibuli egamba by'omukisa tewali asobola kisazaamu era bayibuli egamba nti ani oyo yayogedde nekituukira mukama nga si yakiragidde mukama yalagira kati vaawo zizonna abantu ze bakola omuntu akuwa ekintu ng'akyogereddeko nagamba oyo agende bwali kyambala talifumbirwa talizaala kanziba olubuto naye olwero kyonna kye baakukola mu linnya lya mukama waffe yesu okudibya kye baakola obutazaala kye baakola osobole okuba kuvaamu kisu oba okola ekintu n'olwalina nkisazaamu kyonna kye baakola odibe olemererwa oveereme kuva obeere nga tozaala mbisazaamu mu linnya lya mukama waffe yesu era eddogo eryo ndifulula mu linnya lya mukama waffe yesu omwana akatonda omulamu amiina kama mulungi sumululwa waliwo yasoose gweyagambye ekirooto ayagala okusabira omwami n'omulimu gwa international job tetwamusabidde bukaba tusabira omukyala mulwano tumusabira mu linnya lya mukama waffe yesu omulimu gwe oguli international ogufune n'omwami we okujja tusabira ekyo mu linnya lya mukama waffe yesu katonda yakola divine appointment akuwe divine appointment n'omwami w'omukristo yesu omwana akatonda omulamu amiina mukama yebaze omusumba oso nina ekizibu nti nina sayiko ey'abasajja abajja gyendi okumpasa ne buli musajja ajja abeera mufumbo kati ate ababa nga si bafumbo basingo ate bo tebaba balokole kati nze nsobeddwa nkoyo ku lujja naye abajja bonna bafumbo ate abajja nga si bafumbo babafumbo akijjemu kuba batebazze muwasa balode bafumbo kakati bano abalala bajja nga si balokole naye abagobe tujja kwogera ku evil patterns ezo zeŋŋambye mu family ebimu biva mu bintu abantu bye babakola wano abaana abawala babagenda ne babanaaza kayayaana nga bato abasajja bakuyayanire ogenda okulanga bonna bayuukayo bweosinga nswera ne bakuteekako kazunza njuki nti obazunze ng'enjuki naye ogenda okulanga abantu bozunza ng'oli omuzunza akulemeddeko abamusibe bo naye abalanga ogamba naye banjagaza kiddala kyekindiko nze mulungi asusse naye ng'oliko ekintu kati ekyo ekikutawanya tukikutula oluusi gwe tokimanyi ne tukikwambulako mu linnya lya mukama waffe yesu ekisika ekiringa magnet kyo tukikwambulako ekireeta abafumbo ekireeta abatanda bakukkiriza mukama just to defile you and pollute you okwonoona yeekaalu ya mukama tukikutula era nsabye mu linnya lya mukama waffe yesu enebeera ettayi mukama mwagenda okuweera divine appointment kibeerewo mu linnya lya mukama waffe yesu omwana akatonda omulamu kama agenda kikola olwomamimalagoafu ono twamusabidde abadde atambula n'abaana mu lusuku ng'atambula mu lusuku olumeze n'asanga olusuku nga te ebintu byonna babi destroys yoli omusota twamusabidde gamba kibadde kimusota omusota wagubyonoonoke linnya lya mukama waffe yesu twebaza mukama waliwo abantu ng'oloota
nobeera ng'oli bwereere otuula ebigezo ate oddayo mu class ezedda oddayo mu kifo kyewakuliramu ebifo ebyo ebyokudda ebintu ebyokudda emabega olya mu kirooto obiri ku lugendo naye tolituuka olinnya olusozi naye totuuka ku toopu ogwa mu binnya ebigenda ewala oyogera n'abafu ebyo byonna si byabwa Katonda tubisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oloota nga owuga ewakubadde tomanyi kuwuga ate oluusi owuga mu binnya bibi mubizi bibi obuuka mu bbanga newankubadde okola kyonna naye oligaliko osooka kuloota ng'olinga agaaniddwa naye nekibeera ngaekikwambadde otambuza bigere ate olina engato naye ogenda okulaba ng'oli mu bigere mu kirooto buli kiseera obeera mu bigere ebyo byonna tubisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda yaweereza ku inbox yange n'agamba nti nze mami njagala kusabirwa naloota nga gawuni yange nga embaga yange etuuse kati gawuni yange ne bagamba yambala gawuni ngenda okulaba gawuni yange nga bagiziika okunoonya gawuni yagisanze mu kofi naye njagala kutegeeza omwoyo ogutta embaga ng'embaga zewamwe embaga ewamwe baziziika n'abafu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama babakuyambe n'obeera ku live stream kaakati Mukama akusumula akujja mu magombe n'obufuba obuvayo mu magombe n'eyakikola yonna tukikutula n'omusaayi gwa Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tuziikulayo obufumbo mu bafu togenda kufumbirwa bafu togenda kulota birooto byabafu era omuntu akola ekintu ekyo oba otandika n'okuloota abafu ofumbirwa abafu oyogera n'abafu olya embaga n'abafu ebyo byonna bira tubisazaamu katukwatulako obufumbo obwo obuliwo gawuni entuufu okwambala ogenda jambala mu linnya erya Yesu. Mu linnya lya Yesu gamba nti endwadde n'obwavu gwali eyo bwayingira mu bulamu bwange bwe basimba ng'ekisimbe kye basimba nga neebase oba kye bansimbamu kyonna abansimbamu obwavu nga neebase olwero mbwekuulamu abansimbamu okudiba nga neebase olwero nkyekuulamu Bayibuli egamba buli kisimbe kitange kyatasimba kirina okuvaayo naye Yesu yaga nti bwe baali beebase omubi najja n'asimba. I command you to go. Whatever was introduced into my life and introduced into my body through a dream, I command it to come out in Jesus' name. I cancel dreams that project retrogression. Ebirooto ebiranga okudda emabega, ebiranga endwadde, ebiranga obwavu, ebiranga okufa, ebiranga accident, byonna byonna tubisazaamu tutwala obuyinza olwaleero okusazaamu obufumbo bw'omwoyo obwo obw'ebirooto ebisajja nga kikuwasa tukitegeera omusajja ajja akwanjula talina na mutwe waliwo abakwanjula naye ebibbo babirese naye tewali muntu. No. Gamba, I take authority today to nullify all spiritual marriages with demons, spiritual marriages with spiritual husbands or wives. I am whatever I'm involved in, any marriage I've been involved in the dream, I cancel in Jesus' name. I refuse spiritual spouses and spiritual children that manifest through dreams in Jesus' name. Abaana abalabikira mu birooto ebaziba olubuto, abantu abaloota abaana babeera bagumba ne batazaala kubanga waliwo abaana ab'omwoyo, wabeera abaana b'omwoyo, wabeerawo omwami w'omwoyo. Tukisazaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era gamba nti ebirooto ebya occult, ebyobusamizi, ebyobulogo, era ebirooto ebyo ebimpita nga binzizayo ku byoto ebibi, olwero byoto mwe mumenyeke n'ebirooto ebyo mbisazaamu n'ebyoto ku bampita mbimenya. Gamba nti every satanic dream attacking my destiny, your time is over. Olwero nkuzikiriza n'ebirooto ebijjira mu kuzikiriza amagenda gange. Gamba nsazaamu ebirooto ebinyunga ku nsi y'abafu mbisazaamu mu linnya lya Yesu. Gamba there is no communion between the dead and the living. I disconnect that communication line in the name of Jesus. I'm tired of communicating with familiar spirits. Gamba nsazaamu empuliziganya wakati wange n'emyoyo gy'abafa ngyesazaamu mu linnya lya Yesu. Kyogere n'amaanyi. Gamba every satanic bondage programmed into my life through evil dreams. The time is now for you to be destroyed in Jesus' name. Go. I cancel every bad dream. Buli kye bansimbamu nga neebase, endwadde ezansimbamu nga neebase, olwaleero mbisazaamu.
katandika ogamba olwero ntwala buli kintu kyonna kye nali nfiiriddwa mu kirooto, amagezi genda ge banzigirako mu kirooto, obugaga bwe banzigirako mu kirooto, abaana be banzigirako mu kirooto, amaka ge bantwalirako mu kirooto, byonna bikomawo. We serve a God of restoration. Langira okuzzibwawo mu linnya Yesu. Gamba biddawo, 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 biddawo. Yogera gamba I repossess all that belong to me and which I lost in dreams. I divert all arrows shot at me in the dream. Obusale bonna amasasa agankuba mu birooto, abangoba mu birooto bonna mbasagira mu bulwekkubo, muzibe amaaso, emyoyo emirondoozi kalondoozi genda. Saagala kugoberwa balalu mu birooto, saagala mbwa kungobera mu birooto, ngana emisota kungobera mu birooto, ngana entozi ngobera mu birooto, emyoyo egyo gye bayita kalondoozi. Familia monitoring spirits. Kyogere n'amanyo ge nti I will not retrogress again in the name of Jesus. Sidda mabega gamba ngana okudda mabega, ebirooto ebyokudda mabega mbiwangula, okuddayo gye nazaalibwa, okuddayo mu ssomero mbawangula, gamba mbawangula. Gamba olwero nzijjayo ebintu byange byonna ebyaziikibwa nga babiziika, ndoota amalo ne baziika amagenda gange, baziika ekitiibwa kyange. Olwero nkijjayo bye baateeka ku byoto, ako kaddami ke baateeka ku kyoto ne bakateekayo ne bakayita erinnya lyange. Olwalero nsindikako omuliro kasaanewo, n'enkwasa yonna gye bakozesa ku kyoto nga bakinzijjako, banzijjako katambala oba kaleega oba mpala oba kintu kyonna kye bakujjako oba ngattozo oba oli yakwata sente n'aswala ku kyoto. Omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana akatono omulamu. Olwero nsazaamu emimwa gy'aboogezi abeera ku byoto, abalangirira gamba buli kirangiriro ekyalangirirwa. Evil vows, I cancel evil vows. Senga yalangirira nga toliyazaala, toliraba ku mbaga, tolikwata ku mwana, tolikwata ku bugagga. Sazaamu ebigambo ebyayogerwa, sazaamu ebigambo evil vows, ebirayiro ebitali bya Bwakatonda, ebirayiro eby'obulimba bisazaamu. Ani yayogera ne kituukira? Mukama nga si yakyogera. Bwe kiba kyatuukira kati nkisimbula, kubanga kitange si yakisimba, n'emirandira gyakyo kikasuka muliro. Kati gamba I break every cycle of failure, cycle of poverty, cycle of no marriage, cycle of lack, cycle of debts. I break it. Every satanic cycle, even satanic broadcast, I cancel in the name of Jesus. Emyoyo eginketta mu birooto, nendaba abantu abaningiza, nenzuka nga waliwo ebinyonyi ku madirisa, n'olaba kapa ezikaabira awo. Sirisa kapa ezo monitoring spirit, emyoyo egikumonitaringa. Olwero ngiziba amaaso, tegigenda kutresinga. Ennyumba yo girangireko omusaayi, obuliri bwo bulangireko omusaayi, abaana balangireko omusaayi. Obukapa bw'olaba, n'olaba ekinyonyi nga kyayingidde mu nju, sale nogera okulaba ekiri kiwundo, n'ogamba kino ekiwundo ne mukigoba nga kigaanye. Olwaleero gwamba gwe kiwundo gwe fa bikapa ebikaaba ekiro fa muzikirire Mukama Katonda wa Isirayiri. Olwaleero bonna abakutulidde ku byoto, abatudde ku nkata, olwaleero mbalangirako omuliro, mbambule eminagiro, abalogo bambule eminagiro, abalogo bambule ne babasengawo mwambule, gwabajjajjawo mwambule, ayalemesa okuzimba mwambule, eyalemesa ettaka okubeera development mwambule. Yambula abalogo boolaba ekiro, yambula abalogo. Ezeekeri bamulaga abasajja omwali Jafanaya, simanyi ne Jazanaya nga mulimu Peretaya. Olwaleero nagambye abo abasajja be babateeka mu sepiki ne babafumba, abafumba abantu bafumba ekibuga ne bagamba si kye kiseera eky'okuzimba. Abannange waliwo omuntu agamba si kye kiseera eky'okufumbirwa, kisazaamu. Waliwo yakuteeka mu sepiki n'agamba si kye kiseera ekyokubotola, si kye kiseera ekyokulaba omukisa, si kye kiseera ekyokuwaguza. Olinda agamba si kye kiseera ekyokuzaala. Oyo ekisepiki nkyokya, ekisepiki nkivuunika, kye bakuteekamu mu linnya Yesu. Obusuwa, obuleku, obusumbi, oba bamusoke oba bandawula mbumenyamenya musabo. Ndaba obusumbi, ndaba abantu bateeka mu busuwa, ndaba obusuwa, ndaba abantu awo, ndaba asumululwa, kugobamu emisimu, kugobako omusimu ogw'obwavu, ogw'okudiba, ogw'okuziŋŋama, ogw'okudda emabega, ogw'obutazaala, ogw'obutagenda mu maaso. Genda dayimoni gwe, genda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwana gwe vaayo ku kyoto gye bakuteeka. Buli kiseera olootozeeyo gye bakolera ekyoto, olootozeeyo mu kayumba, muloota nga babagalidde mu kayumba nga temuli baluganda,
mwena babaloga waliwo yabasibira mu kifo ekimu. There is a spirit of stagnation. Omwoyo obutagenda maaso. Olwaliro ndagira ta akayumba ako kakubako omuliro galagira kagwe. Akayumba ke mulota akakadde kagwe nkujjayo mbajjayo ng'abooluganda. Waliwo maama omu gwennyambula obulogo, step mother omu kwambulako eddogo, kwambulako ekyoyo ekyokukyalo, kwambulako ekyoyo ekyo kyologeza abaana babano. Fire omuliro. Mukazi akaddiye gwe ng'ologa bw'oloozi n'adyogedde n'erinnya ndiwulira naye olwaliro nkwambula kuba nkulaba. Kwambula bw'agenda ne wetwala ennyumba z'abanno okyalira abaana. Waliwo omukazi omukadde akyalira nnyo abaana be balinga bazzukulu n'abakyalira agenda okuba nga waliwo emitawaana. Naye olwaliro nkwambudde leero nga bwe nkwambudde leero wajja kubaawo ekibaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebiseera by'eddogo bikome, ebiseera by'okulemesa bikome, ebiseera by'okulangira obulogo bikome. Nsazaamu amaanyi gonna ag'ekizikiza be baaloga ng'ate bakolera bweru. Mambulako amaanyi ag'eddogo. Mwaweereza sente eno Uganda ne babalogera ku sente. Mwagamba abantu ne bababereza ekifaananyi n'akulogera okwo. Ekyo ekifaananyi nkyokya gye bakiteeka kifuuke vvu nga tebakyasa kikosanga nkwaso. Bagenda okinoonya nga tekiriiwo. Bye baweereza ne bakulogerako baweereza bintu kuva bweru bisaanyaawo. Maramama sigala ng'osaba. Waliwo ebikutuka. Waliwo bannange Mukama kyakola. Waliwo Mukama kyakutula. Mandarabasata kaparamama. Mandarabasata kaparobo. Prevail in the spirit. Tuno lutalo abakatonda. Noluna lwa COVID lumba katonda. Bakatonda b'amawanga ne katonda wa Isirayiri. Mukama yingira mu lutalo luno. Waliwo olutalo luli ku mawanga. Waliwo omulaba akayanira amawanga naye akayanira families. Ayagala kulemesa abaana baffe kutegeera bulokozi olw'okuyiganya. Saba mulokole. Waliwo Mukama kyakola. Oba prophetic dreamer langira ebirooto ebyo kutula. Alaba nga bakwegadanga bakuba amasasi ekiro. Spiritual assassination. Olya mu birooto sazaamu initiation. Obulwa Bible gamba I'm not going to backslide. Otambuza bigere gamba ng'ana obwavu. Ng'ana n'okuliikirira emesa obufumbo. Mama. Omwoyo gwa abuse. Omwoyo gw'okudda emabega. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Emyoyo gy'abafu giragira genda bigana. Abulwa emmotoka nga bakubako emmotoka obuweereza babukyankalanya destiny amagenda ge waliwo agaloga. Naye olwaleero nangiridde oteebwa n'enjegereza kwate. I command those arrows of shame to be diverted. They are hitting you with arrows of shame. That is why you dream naked. But I command those arrows to be diverted. Spirit of poverty, go in the name of Jesus. You are locked up somewhere. Obakugalidde awantu fuluma. Weetika ebintu ebizitowa. Omwoyo gw'eddalu ng'olaba oli mu butale eyo. Mwoyo gwa demotion gamba waliwo n'emyoyo gya ddire. Abantu ng'olaba ebirooto bya ddire tusazaamu ddire. Tusazaamu omwoyo gw'okulwawo. Essuubi erirwawo lisidukiriza emmeeme. Sazaamu ng'ana okulwawo okufuna omulimu. Ng'ana okulwawo okulaakulana. Ng'ana okulwawo okuzimba. Ng'ana okulwawo okuzaala. Gaana. Mukama eyo si portion y'abaana bo. Maramama. Langira kuwanguzi. Most of the afflictions of men are highly organized from certain spiritual locations. Some of these battles are due to past covenants. Yes, yokes, covenants, agreements. All satanic covenants must be broken. I repent of all covenants, agreements, and obligations I might have entered into, willingly and unwillingly, knowingly and unknowingly. Lord, forgive me. Gamba, Lord, forgive me. And also forgive myself for all the many faults and failures in Jesus' name. I break every power and covenants in my life that have come through body factors, tribal marks,
evil covenants. I release myself from all the grips of the enemy. Now. Grips a covenant. Gamba, I release myself from the grips of evil covenants. Gamba, I renounce and denounce any conscience and association with familiar spirits, spirit spouses, ancestral spirits, territorial spirits. In Jesus' name, I denounce you. In Jesus' name, I now renounce, break and lose myself from all demonic subjection, control, and from all ungodly soul ties, tribal ties, family evil ties, evil community ties. Ties is ikutule. Ties eziba n'abasajja bokka. Weekutule ku kyalo gye walemera gye John Stark. Weekutule mu njumu walemera empangisi. Weekutule yo ties ikutule. Weekutule mu organization yeye ey'abalogo. Gyekutulemu. Ties ikutule. Gye baakuteeka babaliisa ennyama buli kiseera enjokye ne babawonga ne babasibira. Oh my, waliwo awulira. Gamba, I break any curse. Gamba, sanction, satanic handwriting that is negatively affecting my spiritual and physical life, which may be in my family, even back to 10 generations on both sides of the family. In Jesus' name, I uproot all covenants, even trees that were planted in my father's house. Oh, everything that God did not plant, I uproot. My. Let every satanic mark on me be cleansed off by the blood. Omulaba bateekako maaka kyovulanga wano baakulanga omwana abeerako ebbala ne bagamba oyo bamulonzi oyo wakiwanuka oyo. Gamba buli bode maaka gye baateekako ngyesangulako. I cancel every negative prophecy issued against my life. Yogera obunabbi obw'obulimba obubi obuli demonic obwakuba bannabbi ab'obulimba bisazeemu. Gamba Mukama gw'omanyi obunabbi obwava mu kamwa k'abannabbi ab'obulimba mbusazaamu ku bulamu bwange buleme kunaffectinga. I renounce and break myself loose from all evil curses, all evil charms, bad luck, spells, bewitchment, wejeyo. Emyoyo gyonna egiconnectinga ku ancestral link ku bunafu obwabo baasookawo. Gamba olwero nnangira omubiri gwange yeekaalu ya Mukama. Mukama gitukuze n'omusaayi. Buli kirowoozo kyonna ekibi na buli muntu yenna kyandowoozaako obubi kifuuke ekirungi. Kyusa endowooza z'abantu embi zibeere ennungi gyendi mu linnya lya Yesu kisabe. Gamba olwaleero gwe koola wange Dasani wange Abiramu. Kaamu moyo takali lyamusamya akamali kumire. My God, I speak all those evil thoughts against me to be turned to good in Jesus' name. Let every power that is not of God, that has had a hold on me, spirits that are haunting me, following me from place to place, go, get blinded, that will not locate me anymore. Holy Spirit fire, consume any ungodly and unprofitable deposits in my spirits in Jesus' name, in my soul, in my body. Gamba ngano okuyingira mu kitimba ekintegeddwa ngano kiyingira ekitimba ky'abalabe bange ekiyusayusa buli kitimba kye bateze ekiyusa muwala gweyusa ekitimba kye bakuteza olemegwa mikono mikyamu mulenzi gweyusa ekitimba naawe wali muweereza olemegwa mu kitimba ky'abakawuti eky'obulimi eky'abalogo yusa ekitimba oleme kukola bizinensi nkyamu sazaamu saasaanya obuwondo bw'abakyamu obuwondo bw'abalogo olwaleero naana okulemera wendi naana okulemera muli ekivu yogera n'amaanyi ogane gamba Lord, keep my spirit safe, keep my soul safe from spiritual poisoning, from accidents in the spiritual realm. Non-accident ezibeera mu nsi y'omwoyo nzisazaamu kyogere n'amaanyi gamba by faith I receive my complete deliverance in the name of Jesus. Yogera n'amaanyi by faith I receive complete deliverance. And Father, today let the Abrahamic covenant, Messianic covenant begin to operate perfectly in my life in the name of Yeshua, in the name of Jesus, Son of the living God. And I confess that I have overcome because you cancelled the written code
with this regulation that was against me and stood to oppose me. You took it out of the way. Christ has redeemed me. Christ has redeemed me from the curse of the law, even from generational curses, ancestral curses, hereditary curses. He has redeemed me, and his recent cursed is everyone who hangs on the tree. He has redeemed us in order that the blessing of Abraham might come to the Gentile through Jesus Christ, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. The Lord will fulfill his purpose for me. Your love, oh Lord, endures forever. Do not abandon the works of your hands. The God of peace will soon crush the head of Satan, crush Satan under his feet, and the grace of the head of that serpent will be finished. Yogerera muzakari yogambe, what are you, almighty mountain, before Beelzebub? What are you, almighty mountain, before Michael, who has Christ in him? You will become leveled in the name of Jesus. Then you will bring out the capstone of two shouts of God bless it, God bless it. Then the word of the Lord came to me. The hands of Zerubbabel has laid the foundation of this temple. His hands also will complete it. Then you will know that the Lord is the Lord. Olwaire mikono jange bijikuteko bigenda kugwa. Bwayogera Mukama gambe mikono jange wanika emikono gyo. Ogende emikono jange bijikwatako bigenda kugwa. Bigenda kugwa mu linnya lya Yesu. Gamba bigenda kugwa mu linnya lya Yesu. Bigenda kugwa mu linnya lya Yesu. Oh mandara baba. Oh rama mama. Oh wangula. In a special way, I want us to pray for this person. This person was engaged or once dated a false prophet. Namuteka mundagano with the Queen Mother of the Sea in Nigeria. Bamalomingiza mundagano eyo n'ayagala okukyusa sitaye okuva kwolwo obulamu ne butandika okukulambulinga naye endagaano yagikolera kuguluka okwa kkono okw'omuntu oyo yennyini era buli kiseera kubeera kukankana. Tukwogera okusumulwa gy'oli mu linnya lya Yesu. Bayibuli nga bweyogedde nti baagoberera mu nnyenya ya Yesu neebanzibu nnyo to tamper with. Buli muntu yenna, whoever has taken your star, that is your destiny. The Bible says, arise and shine. Let your light so shine that people will glorify your heavenly Father. Kati njogera kumasamasa, I speak the shining of your star again, the restoration of your glory, the restoration of your life, the restoration of your destiny is what I speak. I break that marine spirit in the name of Jesus, that covenant with the Queen of this. I break it right now. Let that spirit lose you right now in Jesus' name. Omuntu ono y'omu agamba nti ayina omuntu gwe yafuna omulala abeera mu Amerika eyo gwayagala okufumbirwa naye abadde etinze emyaka 6 naye tasalawo naye alabika aliko obusibe oba erikombe nati muleme ebadde mutawaanya njali yayingiramu kati asaba omusajja ono asalewo. Olwaleero omusajja oyo byonna byabadde alaba tagenda kuddamu biraba, ebadde bimwenyiisa tubigenda kuvaawo. Ekibadde kyakwambala ekidibo nkikwambula olwaleero nabulimu. Olwaleero okulwawo nsabye speed, divine speed in the name of Jesus. A spirit of acceleration and anointing in your marriage, in your wedding. N'abalamu n'abali bwe mutyo bye bayogereza nga babateekaawo tovaawo nkusibiddeawo for years. I lose that marriage to be in Jesus' name. Amen. Waliwo ono we Egypt alina omwana we omuto omulenzi wa senior 6 naye yagenda yaloota ekirooto omulenzi ng'agenze mu saaluuni omusalako enviiri. Bwe bamala omusalako enviiri mu kifo ky'omusiiga nga bye bakola abasajja ne babalongoosa enviiri bateekamu ebizigo bamuteekamu pupu. Bamukolera ekintu mutu omwana bamuteekamu pupu kumusiriwaza. Naye omwana oyo tajja kusiriwala. Nangira okusumulwa kw'omwana oyo
n'eddogo eryo ndisazzaamu yene yali muteekamu oba musala enviiri ng'oba alina kyamukola oba yamukwata olwali n'osazzaamu eddogo eryo. Nsaba omwana oyo addeyo mu magezi ge, addeyo mu magenda ge, addeyo mu sipiidi y'okumanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abala tubikuteko general ebibuuzi ebyokusaba. Yes. Bamuyita Yesu. Bamuyita Yesu. Bamuyita Yesu. Oh. One more time, bamuyita Yesu. Bamuyita Yesu. Woo. Bamuyita Yesu. Wow. Bamuyita Yesu. Oh, Atalema. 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 Yesu. Atalema. Yesu. Atalema. Buli ndagaano gye baakolera mu luggi olw'essaawa ey'omukaaga ngisazzaamu. Obwavu bateekako ku ssaawa ey'omukaaga mbusazzaamu. Eddogo lyonna lye baakola, I possess the gate of the midnight hour. Olwo oluggi nduwamba abategese obulogo Mukama basindikira otulo. I command a permanent sleep from the Lord to come upon all the witches and the sorcerers that had purpose to bewitch tonight. Even those who already bewitched, I cancel all the witchcraft that was done during that hour. Olwaleero buli gwe baalogera mu ssaawa ey'omukaaga wakati w'omukaaga n'omwenda, sazzaamu eddogo eryo, sazzaamu eddogo eryo, sazzaamu obwavu, sazzaamu ebirambirize, sazzaamu ebigambo. Abalogo abanaayimuka olwaleero, pita omuliro gwokya emanto zammwe, pita omuliro eddalu. Bayibega Mukama asuula abalogo eddalu, abatabulatabula, tabulatabula ensi y'abalogo, abalogo ekkanisa, abalogo ennyumba ya Mukama, abalogo abaana ba Katonda, abalogo ebyalo, abalogo ebitundu, abalogo kitende, omuliro, abalogo b'ekitende olwaleero zibasanze, zibasanze, zibasanze. Abalogo Eriyeru, abalogo Etamataka, abalogo ekifo kireme okukulaakulana, abalogo Nemona, abalogo ebifo byonna, abalogo Nansana, abalogo Nakula, abalogo Geba, abalogo Kajjansi, abalogo wonna olwaleero zibasanze. Nangirya omusango gwa Katonda ku ddogo n'amanyigo n'ag'ekizikiza. Ate ennyumba yaffe tugibika n'omusaayi gw'Yesu, mwebike n'omusaayi, n'ebika n'omusaayi. Ennyumba eno ngibika n'omusaayi, perimita wolo ngibika n'omusaayi, embwa ngibika n'omusaayi. Byonna bye tulina wano bika omusaayi, bika omusaayi. Abaana abali wano n'abataliiwo, ab'omubiri n'ab'omwoyo, bonna babika omusaayi gwa Yesu. Omusaayi, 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 omusaayi gwa Yesu omungi. Salizaamu ddala byonna ebyakolebwa mu ssaawa ey'omukaaga. Buli baafuluma ne balangira mu ssaawa ey'omukaaga mbifuludde. Fuludde obwavu bwe baakola essaawa omukaaga, amabanja ge baalangira ku ssaawa ey'omukaaga, okudiba kwe baalangira, ennyumba ze baaziŋŋamya, obusika bwaffe bwe baaziŋŋamya, abatudde ku busika naye nga si baabulemerako obwo bwa Katonda nga baffe. Olwaleero basesemwe, yogera okusesema, yogera okusesema. Abayogera ebigambo ebikyamu muzze bimwajja mu gisirike. Berenga Balamu, buli oyagala okulagula obubi olagule bulungi, buli oyagala okuloga ate oyogere mukisa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Mukama tukwebazizza olw'ekisa kyo n'olw'amaanyi go, oli w'amaanyi. My God, weebale Yesu, weebale Mukama. Weebale Yesu. Bane mwebale mwenna ababadde naffe, abagumiddeko
All of you, our online live stream members, congregation, may the Lord bless you. I know there are those who can't, who are heavy, and they had to sleep. I bless you. Maybe you began with us and on the way you can do a recap, but I bless you. I bless you who have been with us up to the end. Agumikiriza okutuuka ku nkomerero, alirokoka Mukama akulokolera ennyumba yo, akusaasire n'okusaasira kwonna. Naffe twesabidde omukisa, naffe twesabidde obuwanguzi, naffe twebisera omusaayi gwa Yesu, naffe twerangiddeko ekisa. Ali nammwe abatulaba abalokole, ali abeegayiza mutusabire tusigale ku kintu kino. Buli lunaku tugenda kubeeranga mu kiro nga tubatwala mu ssaawa eno ey'omukaaga. Kuba mu ssaawa ey'omukaaga oluggi luno balukoleramu nnyo ebintu. Bakoleramu nnyo amalogo, bakoleramu nnyo endagaano, battiramu abantu, basindika obusaale. Naye tojja kufa mu linnya lya Yesu. Ojja kubeera mulamu oyogere ku bulungi bwa Mukama. Tujja kubeera balamu. Ne COVID tatusobola. COVID bw'obanga ggwe olemeseza abaana ba Katonda okuŋŋaana okusaba, koma mu linnya lya Yesu. Baddemu bakuŋŋaane basabe, batendereze mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusabye okukoma kwa COVID, tusabye okukoma kwa coronavirus. Era tusabye nti Mukama owa abakulu amagezi n'abaddagala babijje abantu bayiga okuyita bawona okuyita mu ddagala. Naye Mukama baako kyokola nga kyamagero kiwuniikiriza ensi, ojja obulwadde buno obuswipinge buve mu mawanga mu linnya lya Yesu. Kati ababwataaga ennyobo nga babwataaga babubeera around zibasanze abalogologo byonna bitubisazaamu. Kwagala kwamwe konna tekujja kukola kubanga tusabye tuli baana ba Katonda, ate Katonda atuwulira. Kati nangidde omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo okusinga okutegerwa abantu ku bulamu bwaffe ffenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana Katonda omulamu. Amen. May the good Lord bless you, and may the Lord protect you, and may the Lord keep you safe, and may the Lord supply all your needs, and may the Lord make you a head and not tail, to always be above and not beneath. May He delight in your prosperity because you are His servant. In Jesus' name. Amen. See you now, lunch hour, and then tomorrow again night, and then Friday both lunch hour and night. Saturday will be on night only, and Sunday service at night. God bless you.